nga mwalabye n'entiisa naddala mmwe abasaidizeeyo twasuze ffena tutunula genda maaso. Kituufu ffena twasuze tutunula mukama wange SPD ne mwannyinaze Jennifer Full Figure kitalo nnyo kitalo ddala ekyokuba nti omuweereza wa Mukama muweereza wa Mukama Richard Muhumuza Mukama yamuyise mu mbeera enzibu ennyo era nga wano wennyimiridde essaawa zino obulamu bwe bwagendedde omuweereza wa Mukama mukadde wa kanisa Richard Muhumuza eyabadde n'omusumba Bugingo olunaku olweggulo ng'abadda ewaka enamayumba ate obulamu tebwasobodde kusimattuka ekifo kino wetuli essaawa zino oluguudo luno wetuli lwenda mu ŋŋoona era mulaba poliisi yakoddoninze dda ekifo yakisazeeko dda akatundu kano ewaabadde embeera eno baakasazeeko nga boogenda mu maaso n'okulaba omulabi waffe owaso TV nti bagenda mukati crime scene abantu tebakkirizibwa kubanga bakozesa oluguudo luno olwa bbola kata n'olwekyo nammwe abatulaba twagala obategeeza nti ekitundu ky'oluguudo kino mujja kuba temuasobola kukikozesa kubanga abase poliisi ne banaffe aba security abasazeeko oluguudo okuviira ddala eri waggulu anawe emotoka za patrol n'ebiggwa paka wano bonna bagenze mu maaso n'okubanga oluguudo balusazeeko kuggwa agenda mu maaso n'okutulaba byabaddewo awo mu ssaawa zabaddenga ziri mu nnyaawo ez'ekiro embeera eno weyabeereddewo awo nga omusumba Bugingo adda awaka ne bagenda mu maaso n'okubanga ababakuba amasasi agatiddewo Muhumuza Richard omukadde w'ekkanisa ate pasita n'avaayo n'ebisago ebyenjawulo ku mukono wamu ne ku mugongo ekikereddewo kaakati kyekino kuggwe agenda mu maaso n'okulaba program omusunsuzi enkya ya leero ekiriwo kyekyo abakwata oluguudo lwa Hoima Road nga muyita mu kitundu kino mmwe twagala bategeeza butegeeza nti ajya muyitirivu nnyonyo nnyini ddala naddala kumwe abayingira ekibuga ekyo mujenga mukimanyi nti mugenda kubanga mukisanga ajya muyitirivu nnyini ddala kumwe bannaffe abakozesa ekitundu ky'oluguudo kino embeera yabadde wano wennyini we tuli kugwe atulaba era ku bannaffe abalabyeko asaawa ezo nga kino kigenda maaso n'okubeerawo bagamba nti wano nga wenyimiridde munabyenyimiridde omutemu we yabadde era ku kapevumenti kano omutemu we yabadde era nga abamu byetutanakakasa ne byetuwulira bagamba nti yabadde omu n'agenda mu maaso n'okubanga ate awandagaza amasasi ku motoka ey'omusumba Bugingo naye nga bw'otunuulira buli kimu nga bwe kyabadde direction mwe yabadde wano we tuli n'emotoka we yabadde eva olaba nti ye emu ye yabadde yakuba muntu eyabadde mu co-driver seat omuntu eyabadde gwenza okuyita passenger mu njogere nyangu oba omuntu atula mu maaso ne driver kigendererwa ki we kyabadde era gwe yabadde atagetinze era amasasi agasinga gwe gaakubye Richard tukitegeddeko nti baakubye amasasi kumpi agaasusse mu kkumi era nga ye teyasobodde kulutonda wano we tuli wennyini embeera eno we yabadde tujja kwongera okubatuusaako development nga bwe zinajja zibeera naye nga ekiriwo kaakati kuggwa agenda maaso n'okulaba puroguramu omusunsuzi nti poliisi ekifo ekisazeeko embeera yeeyo eriwo amasasi gaakwate butereevu Richard ye n'ava mu bulamu bw'ensi eno naye era nga tukitegeddeko nti omusumba Bugingo nga driver olwakubye essasi erisooka ate ye n'agwa kava wansi w'emmotoka eddakiika zonna omutemuzi yamaze ng'akuba amasasi amusumba yadde alinnye ku kigere nga alinnye ku break nga alinda kiddako awo nze naawe ebeeranga firimu naye ndowooza ng'alinda ekiddako ng'agudde kava mu mmotoka era waliwo wano abalabyeko bwe batugambye nti omusumba yabadde n'obuvumu bungi nnyo kubanga mutemu olwamaze okubanga akuba amasasi gano omusumba yagezezaako okumuwondera ng'amukkiriza awo kamera w'olaba weeri yagezezaako okulaba ng'amuwondera naye nti teyasobodde kumufuna kubanga yadde adduka emisinde miyitirivu nnyo nnyini ddala olwo omusumba
kwa kwe kufuga motoka na agenda emulago kukazorite nga omutima agumu gamanti Richard omukadde wa kanisa kwa yabade na ye yabade achalimu akasa eranga yagala Edwairo limuyambe na ye ebyembi we yatukiddeyo nga Richard amaze okusa omuka ogwenkomerero ate nga ne musumba aina okufuna obujjanjabi obusooka ne oluvannyuma lwesa dakika nga asatu ate amawulire okuva mu Dwaire Mulago negagenda maso n'okutegeeza nti yabadde ali mu mbeera nnungi nga talina buzibu olwo ate ttiimu negenda okubanga emujjayo Mulago kumutwala ate gye bamututte namayumba gyali essaawa zino musumba tubadde naye okumala okumpi obudde paka webukeeredde nga mbeera asimbi gyalimu okujja konti omukono kwayise essasi no maso n'okumuluma ne alabika kyonna adde ngwano wenyimiridde wenyine omutima we yasinzidde amasasi na motoka bwe zifa wali waggulu zijja mpolampola kubanga bwe zituuka wano ku kona lya wano nga ziyingira mu luguudo wano zisibamuko katono waliwo obunyanya zisibamuko katono so omutemo yazze asomye embeera yonna nga buli kimu akimanyi nti motoka bwetuuka wano esibamuko kubanga olumu ziba zirinda abava kasubi okuyitawo olumu ate nga zirinda abava mu bitundu ebye namungona okuweta okwambuka n'olwekyo wano yasibidde muko akatono omutemu ya taking the advantage mujukira mukimanyi nti musumba yavuga speed ne olwasibye mukatono omutemu na taking advantage yeyo natandika okuwandagaza amasasi ababadde wano bagamba nti boba sosi kulowooza nti oba pichipichi zino ezibalusa nti pichipichi zino ezibaluka tisezade zibaluka na ye ate bagenza okulaba oluvannyuma nga yabadde mutemu agenda maaso n'okuba musumba Aloysius Bugingo ne gwe yabadde naye amasasi musumba okugwa kava motoka mukaba bwekolesebwa kuyamuwadde okwamutaasizza embeera eno eyabadde wano naye nga mu kiseera kino ekifo nga bwe nkutegeezezza abannaffe aba security abakitakings on abakodonize ekifo kyonna kino nga bwebagenda maaso n'okulinda aba forensics n'ab'ebitongole ebirala ebinoonyereza okubanga bakikombinga kufuna obujulizi nga bwe mumanyi bwe bibeera obusingako ate ku bafunye ekiro naye nga sofa ekiriwo kugwe atulaba ku TV kyekino nga bwogenda maaso n'okukiraba nkugambye nti waggulu wagaddwa ate na wano polisi egaddewo ekiriwo kyekyo kugwe atulaba naye nga tujja kutambuza atambuzaako ko tukulage wano nga bwetukutegeeza nti omusumba yabadde muvumu nnyo mu mbeera yonna eyabaddewo nti yasobodde okuvuga motoka wakati mu buvumu obungi n'abanga agenze mu ddwairo Mulago yeetute mu ddwairo Mulago wamu n'okutwala ate Richard gwe yabadde naye mu ddwairo Mulago okubanga ate afuna musumba nga ye obujjanjabi ate yabadde n'ekigendererwa eky'okwagala okutaasa obulamu bwa Richard kubanga yabadde akyali mu kikuba mukono n'alowooza nti wanaamutuusa Mulago ajja kufuna obujjanjabi obusooka babadde bagamba nti driver ye yatiddwa ebyo byonna bye mulaba ku mikutu egy'enjawulo ku social media n'ebirenge ebyo si bituufu musumba yennyini ye yabadde yevugira motoka era omutemu kyandibanga yalowoozezzaamu muli nti ate musumba babadde bavuga muvuge ne yeesanganga ate mukama ate awo we yawugulidde oli ate n'ataasa omusumba Bugingo waddenga ye ate gwe yabadde naye ate yasobodde kubanga alama ntegeeza muhumuza Richard mukadde wa kanisa gwe yabadde naye yasobodde kubanga alama embeera eri wano yeeyo nga bwetugenda maaso n'okugibalaga abannaffe mwenna abeekuumidde ku Soti TV ekiri wano kyekyo nga mugenda maaso n'okukiraba kummwe abagenda maaso n'okutulaba saawa zino tuli ku pulogulaamu nsonsozi anja kubanga noonyaayo abamu ku baabaddewo wadde nga tutegeezeddwako nti ate saawa zino
abasinga ababadde wano naddala ab'oku stage eno eyabba walakata babadde tebannaba kutuuka mu kifo kino naye nga bwe banaabatuuse mu programu zaffe nga bwe zinaaba ziddako abonna tujja babatuusaako okubanga ate tufuna embeera okuva ku bo nga bwe yabadde naye nga sofa ekiriwo kyekyo akugwe agenda maaso n'okutulaba mu programu omusunsuzi asaawa zino zennyini aze tuliko kati embeera tugambye tujja kufunayo ko kuba abaddewo ko atufunayo ko ku kigambo kyawe musawo amama otidde kamera naye tetugenda kubanga tukulaga asaba otubuulireko ko gwe nga eyabadde wano ku bye wawulidde ne bye walabye tweyamye tetugenda kukulaga kazi nze kambi ogerere wano jangu wano kamera eri tetugenda kulaga tuwera lekerera tetugenda kulaga jangu wano tetugenda kulaga yabadde bitya ejo nabadde wano yasini omukyala ono tetwagala mulaga omukyala ono tetwagala mulaga katulage ekifaananyi kyebiri mu kkubo atumuprotecting obaka olw'eki ekiriwo kati zabadde saawa satu ndumunda ntudde kuza kuwulira ne mpulira amasasi nze ne ndowooza bano kale zino matoka zino ezibatukoba piki nze nesigala munda ntudde kati kuza kufuluma wabwera awaddewo nk'esaawa 30 kuza kuwulira mpulira ngugabadde amasasi nze saali mbadde sitegedde masasi batugambyeko nti musumba olwamaze okukuba amasasi nagezaako okugoba omubbi wakiwuliddeko omutemu sorry nagezaako okugoba omutemu yagezezaawo okugoba omutemu emmotoka nagikyuse nagenda omudwaliro nagenda kale okugenda omudwaliro amugoberera omutemu nadduka omusumba yabadde agoba omutemu ngayagala mutomera nadduka omutemu yadduse kati tuuka wali akapande kwikirira kino ekyabba warakaza oli n'agamba kirabika omutima gumugambye agenda ogenda omudwalira n'agenda kati awo kuba aweddewo ogundi nikwo okulaba poliisi nejja yatute ebbanga ki poliisi okujja aweddewo nke nkeesaawa tweyanzeegyo omukyala yabadde muvumu nnyo sorry omusumba yabadde muvumu nnyo yagezezaako okuwondera ati omutemu ono naye atekyasobose kubanga yabadde ayagala waakiri amutomere ebirala babirabe oluvannyuma nga ye amaze ate naye okumussa wa mutadde obaoliawo ayandiwadde awa obujulizi obusingawo mukulu kyasi james senkubuge ne jennifer fulfiga muprogramu musunsuzi ekiri wano ekyekyo saawa zino kummwe abatulaba embeera ekyali bwetyo nga bwemugiraba ate nokubasiigira ekifaananyi ku bitonotono nga byabaddewo era bwe bityo bwe bitambudde bwe babaabaawo ababodaboda kubanga eno siteji ya bodaboda ababaddewo nga bazze tweyama nti nabo tujja kubanga tubatuusaako ate bagende maaso n'okutubuulirako ate bo kyebalabyenga abo ekyabadde wano kuba tutegeddeko abamu ababaddewo ebyo byonna tujja kubanga tubibatuusaako for now munzikirize mbaddize omuzindaalo mugende maaso n'okuweereza abantu naffe katusigale wano buli development enaaba eddako tujja kubanga tugibawa na butereevu ku sort tv